po jako akawuwo. Abatuuze ku kyalo Gangama nga kino kisangibwa mu ggombolola y'e Nazigo mu disitulikiti y'e Kayunga bali mbweraliikirivu obw'okufuna endwadde eziva ku mazzi amakyafu olw'ebbula ly'amazzi eriri ku kitundu kyabwe. Tulinga abatalina bakulembeze mbadde obukulembeze buva wansi n'aba wansi tebatufa nako katutuukirewa. Okusinziira ku batuuze balina nayikondo emu ate nga nayo ya ssomero nga we twogerera ate nayo yafudde. Naye bowe yakolako nga wiiki 2 nayo neekutuka kati nsibe olw'obungi bw'abantu nga tesobola tukola ki fena tumalawo. Kaakati amazzi tubuna mu byalo ebikola ki ebitulidiridde ate nayo biri wala ate tusangayo naye amateeka gaayo. Teekako buno obwana obuto tebukyalira mu budde nekyayi obukyayi okuva mu amazzi enfaana gye gafaananamu tosobola bbamu. Batulambuza nayikondo ze baalina ku kitundu nga zonna zaafa okuli n'ey'omuzikiti nga bagamba nti kati amazzi bagagabana n'ebisolo okuva mu bidiba. Yafa era nga bw'ogirabye yasibibwa tubonaabona mu mbeera ng'abatali bannayuganda ng'ababba oba endeku mu ssabo mu mbeera gye tulimu nzibu era tetumanyi munonozi anaava ludda wanaatutaasa. Banywa amazzi agalimu obuwuka, banywa amazzi agalimu ensiriŋŋanyi, banywa endwadde emisujja zigibaggwako. Wano we basinzidde ne basaba omubaka abakiikirira mu kitundu kino Fred Baseke okubayamba abaddaabirize ku nayikondo basobole okufuna ku mazzi amayonjo. Tubaagala bajje wadde Baseke nawe jangu nensanja bo nawe donsa nawe ogenze mu bitigwa mu gwe nawe vaayo mujje wane wafeganga makumuzika kasita mu lukungana ku muzikiti nga nayikondo oba nawe kitibwa kalangwa nawe juli twagala ojje wano twagala tukwemu olukingo pandula ebirala tune abantu 125 abe mu kitundu kyaffe. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwa amamyuka ssentebe balaze okutya olw'omuwendo gw'abatuuze abangi kyokka nga tebalina mazzi mayonjo ekitadde obulamu bwabwe mu matigga. Twagala nti bwe tuba nti tuli balamu we bajja tufunamu babakulembeze tubakubira omulanga katugambe nti ogukungulira ddala nti bajje batudduukirire ffe tuli eno tuli ku kyalo bajje batuwa amazzi. Abatuuze era basinzidde wano ne balaajanira Pulezidenti Museveni abalowoozeeko ku nsonga y'amazzi nga bw'azze akola ku birala okuli enguudo ko n'ensonga endala. Kati twagala budduukize tufuneko amazzi akategeereka naye tufa abaana bagenda tufaako kati omusinyiga guba gwegulira nga bafudde mbadde emiti emito. Mu Kibi cameraman yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Babu kyabanza alaba nzaali ku luzi luno lunaku lwe nazaalibwako.